Gavumenti esabiddwa okwongera ku muwendo gw'abasomesa abasomesa amasomero ga gavumenti nga bw'ekikola ku basirikale abawandiisibwa buli mwaka. Bino byogeddwa Mmeeya w'eggombolola y'e Gombe, Kasirye Ronald, bw'abadde ayanjulira abazadde ssaako n'abasomesa ku ssomero lya Sai Bright Church of Uganda Primary School, ekizimbe kya classrooms 2 ekyazimbiddwa kanso y'e Gombe, ekyo nno nga baagala kisobozesa abayizi okusoma obulungi nga tebeenyigiriza. Eri ministry ya Ebyenjigiriza okwongera mukaweefu okulikulutinga abasomesa. Ekyamazima kiruma okubanga musobola okuba n'ekizimbe ekirungi, musobola okuba n'abaana abangi mu classes naye ng'omuwendo gw'abasomesa tegumala. Naye nga bw'obuuza ensonga bakugamba nti baggalawo, twabawadde slots ntono. Kale nno tusaba ekintu ky'okwongera abasomesa mu masomero gaffe aga UPE kisoosobazibwe. Ono asinzidde wano n'ategeeza nti gavumenti buli mwaka ewandiisa abasirikale bangi ddala, kyokka nga si bwe guli ku basomesa ba gavumenti, ate ng'omuwendo gw'abaana abasomera amasomero ga gavumenti mungi ddala okusinga abasomesa ababasomesa. Minisita w'ebyenjigiriza, mu byonna by'okola mu bajeti eno ejja, ekintu ky'okwongera abasomesa kibeere nnamba wano. Bwe tunaayongera ku muwendo gwabwe, bajja kusobola okwasaganya omuwendo gw'abaana ogweyongera mu masomero gano. Akulira essomero lino Musoke Ronald annyonnyodde nti omuwendo gw'abayizi gwe balina gubadde mungi ddala, nga baali bawalirizibwa okwawuzaamu ebibiina wabula nga kati bagenda kufuna ku buweerero olw'ekizimbe kye bafunye. Muno okutaataaganyizibwamu ko wano nga abaana abamu oluusi basomerako ebweru, naye kye ndowooza nti ng'abo batuwadde ebizimbe bino ebibiri ate tuwebuseemukko, nkakasa nti ebyenjigiriza bigenda kutumbuka wanwa mu ssaayira. Ono era asabye abazira kisa okuvaayo babadduukirire olw'ekizibu ky'amazzi kye balina amatono ddala, naddala ng'ekirwadde ky'amaaso ekya red eyes kyeriisa nkuuli, nga buli kaseera abayizi beetaaga okubanga banaaba engalo okubeera abayonjo. Bo abamu ku bazadde be twogeddeko nabo basiimye Mmeeya Kasirivu olw'okuvaayo n'abazimbira ebibiina abayizi bwe bagenda okwegazaanyiza. Bano era bannyonnyodde ku mugotteko oguli mu ssomero. Batukoze ebirungi gambika kubanga tuwezenga tulonda abakulembeze bangi okumala ebbanga ddene, naye nga tetulina kye tubalabirako nga bintu bifaananako bwe biti. Minisa yaffe, kale tulina gye tuvudde ate tulina gye tulaga tulabayo. Yagamba nti gwe muleetera omwana, mubuulire ekizibu omwana ky'alina, amuyambirako tebakozesibwa. Era abadde beenyigiriza mu bizimbe bya ffoomu nga balya bwe batyo n'okunywa bwe batyo, era ng'embeera bw'eba.